segera nze binakolerera I'm living my dream nakolerera okubeera omusama kati ndi musama n'obusama navaawo sikyali munnayuganda ekyo kimunange kitegeere gwali yampalana awo navaawo nakolerera negombanga nnyo abasama nze nakulira Kamoti mu kibuga mu Kampala wakati gwe gyotwala girlfriend wo simanyi mbu omutute out nze we nakulira ku kiseminti gwe gwotwala girlfriend simanyi twagenze mu illusion simanyi tugenda kwa Kashiamolo nze we nazanyira we nakulira kati goli fala toyina kyongamba olaba gwoleta girlfriend wo musimanyi mugenze kulya sente awo we nazanyiranga we nakulira that's reality tosobola kukijjawo okitegeera ddia kati wewe ndaba mu abadongo obovudde bwa simanyi toyina kyotsa kuŋŋamba nasomera ku East Kololo mu kibuga wakati nga ndambuliraawo bagenza okuzimba Kampala Parents nga njiraba Brent Kampala Parents ningenda ku City Primary omanyi kye bayita City Primary wali waggulu Alia kati naku no bagita simanyi Alia Primary School kati muvuddeyo mu byalo umanyi do you know me abaana bonna tekuliiko oji bange ne ba obi tekuliiko yafa just basiiwuka busiiwuusi munansonyiwa ba oji ne ba obi basiiwuka busiiwuusi ne si bonna naye abasinga basiiwuka busiiwuusi ne bonna gye bali tekuliiko yafa okitegeera oba nkuddiremu bonna we baliyire babeera ne bagamba munange Richie wuuyo munange tekakyuka just munange kati sosaagala omumanyiire okitegete wamma tambuza video si yajjajjaawo tuli kuliyo life mukutu twagukola owa mutima omunafu ow'emmeeme simanyi jesonyiwe katukwate essimu alo video kubanga etandise olowooza nno video tetandise soke tukwate onava essuudi sebo essimu ndaba eva South Africa Richie ogamba ki Aleese muganda we kyekiriwo mwende musudu watuleka muno dduka tewali kakodyo naawe mama nze sinaga genda kubeera kabalaza na kubeera mu bintu bya kuteebereza musimanyi ninda muteeja navaayo naawe alegale kulinda muteeja tokimanyi ekyeyo kyaffe kyekisingayo sente mu nsi yonna South Africa byanjigiriza yanjigiriza okubonaabona South Africa kyenjitendako era watukira gwe Richie watukira wabi ate natukira gundi Hillbrow nembeera Hillbrow nembeera ke Pretoria ningenda nembeera Cape Town gye nasinga okulwa nabeerako East London nembeerako Port Elizabeth nembeerako Durban kati kikyogenda nawe okuŋŋamba ku South Africa kati kangubulire Richie South Africa nsi nnungi nnyo nawe okimanyi mutima ekyo nkimanyi naye kati gwe tolina sente tolina mpapula bw'ogenda Uganda oddayo South Africa nga totambulira mu baasi kubanga tolina mpapula tolina kyosobola kugamba ku South Africa nakulaga ebyange byenyina ze Richie byonna bivaako South Africa nsi yo nga nnungi South Africa abantu abali successful bali 2% abannayuganda ate nabo babeera mu bintu byakuteebereza munnange ogenda kunjogeza nnyo ebintu wano naye kambyogere kati gwe tolina mpapula sente zo zakuteebereza kuba tolina gundi obeeraawo olinze muteeja kati omuteeja bw'anaafa nga tanaleeta sente Richie kankubulire ebintu South Africa byakyuka bire byamwe kati obulungi ekirala olina fala ekirala kati gwe ekirala olina fala oli munyankole tosobola kukola gundi busawo tosobola kusawula kubanga ekisooka oli fala abanyankole obusawo bwabaleme South Africa era obeeraawo kati tunange tunatera kufuna sente kati gwe ogenda funa disente kati nkola ki anti era oli awo gaba kapapula nda simanyi bw'oteegateega olina muteeja ati gw'olina empapula
kati Richie ne motoka je mvuga tosobola kubanga ogina oze kubuli amazima South Africa bannayuganda abasinga bagula emmotoka za accident ekyo buli omu akimanyi jukire ligi nava manyiyo mugula emmotoka za accident zino ezitomedde ne baddamu ne bazizimba bannayuganda bamakanika gye bali South Africa wekikulu akubaga omanyi oluganda oyogera nnyo okunsinga naye kansogera nnyo njogera reality motoka mpya ate motoka mpya abavuga emmotoka empya manyomu King Lawrence ne Kasha Kasha ne Dumba era buli omu abamanyi abasigadde muvuga emmotoka bya accident owaye mbulira ko omuntu yali avudde ne Zealand najja n'asaasanya sente Uganda mubeera awo tumunda nze kenyini goyogerako yenze ati wuliriza ate omuntu ave Netherland n'asaasanya sente Uganda inze n'abalala tebalina sente gwe Richie tosobola kusinga omuntu we South Africa sente kale mbeera ku ntebereza y'obudde naye gamba nkolere emitwalo 5 simanyi ngende Dubai namala emyaka 2 yanyamba ki kati inze buli kimu kyenyina kyonna nkijje South Africa kati gwe tolina ky'oŋŋamba oba mbeera ku ntebereza y'obudde oba mbeera wa naye ensi ensanyusa nsula mu nnyumba ya bbeeyi nsula bulungi nyina emmotoka za bbeeyi kati gwaki ogambye wavaawa wali Dubai emyaka emeka emyaka 2 kati nomala n'ogenda wa nengere South Africa nawe kuva nadde South Africa nalizeeko emabega ne juzi nabadde Uganda mu holiday ovaawa nebe kinyankole goli kifala kati gova mu kyalo ki ze so kuba fala nga gwe obanga gwe omuntu yava South Africa nogera ndeza ndokolera omusaala gobeera fala nnyo fe South Africa tweyagala twezi naye gwe okolera musaala simanyi nawulidde ngo yose suwani kati nzo ngambe ebyo nze nkola diru yange ya milioni 10 n'ekivaamu lumu diru chetaga nkubireko ku video call olabe ku motoka zenvu njagala kulaba ku motoka nga tonanvuma nnyo teekako video kyewadde oyagala nero akwana wadde mpumuddemu kati teekako video njagala kulaba ku video nkusaba video ate motoka ze wuliriza kinyankole gwe kankubuulire kino nga sikulimbye oli kifala ate olinza n'okuva esudi nga tofunye sente kubanga gwe tolina magezi gayina statement okay kale nze muteja kale nzijaamu sente kale nze muteja nzize nyina ebizi South Africa yakusala kkiriza South Africa yakusala naye ffe nze kati nokubangamba bandi potis enzizeeyo Uganda nze ebintu byenze South Africa kati nze gwe oli legal migrant toyina mpapula era esinza okunyumira kwe kujja wano okunyumya ku illegal migrant kitegeeza ki sawa zonna bajja kutwala gwe nerindera nze nonkubuulidde ate lindera go osobola kugenda kubanga go walo ligo nze my friend nyina amaka family nyina amaka gange nyina omukazi nyina omwana kazi wange olowooza ebyo nze nakola dda marriage oba mwaka kibwe nafuna sticker ya soka ya marriage oyina empapula za marriage awo nobeera ku kituufu oba oyina empapula za marriage nze bulu nobwenfuna emitwalo 5 ya land ntembe ninye nyonyi nengende Uganda nenchakalako nenkomawo emitwalo 5 jalandi ezo ze1,400 eza wano ze1,400 teziwera nakuwera ze euro nga kati kankuwulire muganda wange ezo sente nzigulamu just ngato tolaba gotembe ennyonyi mukigagwe owaye mukiga muna Richie wafiirwa nze bwe nkulaba kuli live ng'amata omwayo wafiirwa tosa kuva mu nsi ensuubize n'ogenda mu simanyi neesobola kuŋŋamba nga nakwogera Luganda kati olaba ati golaba gwe fala gwe tolina kyosobola kuŋŋamba bw'oliiga okwogera Oluganda ndikuwuliriza ate nze ndi Muganda ndyoke njogera Oluganda anti oba olina okuyiga n'osooka n'oyiga okwogera Oluganda olwo lwenjogerako lumala kubanga nze omulumi lwange lunyankole sijja kwetuma ku kintu kirala ovaawa Uganda ovaawa oli wa Mbalala oli wa Isingiro oli wawa ate owategedde Embalala abaana abalaalo bava Embalala kati wuliriza
uriza muganda wange konkambwen wakora rosi ya amani nnyo kuva South Africa kituufu kubanga South Africa fe tuli ba big spender kati ngwaro n'obukoli obulala wajja naye gwe tulina ky'omanyi olyeyo omanye byabateeja simanyi abateeja simanyi ani agenda kubeera mu stress y'abateeja eva bukodyo ki bungi nnyo kyogamba mwafunayo obutiba obulala obutiba bujja buli lunaku kati gwe olugumya abateeja simanyi essabo olowooza buli muntu South Africa akola essabo sinayogerako ku ssabo gwabyogedde ate wagambye ngo simanyi obuteeja simanyi biki kati wuliriza muganda wange omuteeja it means a customer nze nali Tanzania gye nategerera ekigambo ekyo kye kitegeeza omuteeja kati wuliriza customer Richie kati nze nayogeddeko ku ssabo Richie ekyonsingako kijja ekintu kimu nze nkulaba nnyo ogenda nnyo ku just obeera ku flight eve ebiseera ebisinga simanyi mugenze mu pate simanyi biki na adabano oyo kati nze kangubuulire okujja kwekyo tewali kyosobola kunga wangu simanyi ngende New Zealand kolayo ki omanyiyo wali ozeeyoko sigendangayo ate seegomba kugendayo kubanga buli kimu kyenjagala nayogeranga gwe bantu bwe batyo bwe boogera nange nali njogeranga gwe kati gwe tomanyi Netherland totuukangayoko wuliriza nze bwe ngenda Cape Town ndinga Netherland Cape Town okimanyi bwefaanana anti Netherland ogambye totuukangayo nze Cape Town gye nabeera emyaka gyange gyonna egisinga emyaka 9 nkubuuza ekibuuzo Richie mbuuza South Africa amala ebbanga lyenkanaki myaka 10 tuwagiwezaayo kubanga Richie nagenda naawe wayanga okudduka kansoke nkubuuze nagenda naawe nze mpulira njeri gyoba oyogera anti kati buuza abaliyo bo bajja kugamba emyaka kati kankubuulire olina gw'omanya amanyi Richie nsoko mbuulire omuntu ow'erinnya w'eddabani akumanyi nnyo mu ngambe ow'erinnya amanyikiddwa mu Dabani ogambe otibuuza gundi kubanga nze Dabani edda anti kati olina kubuuza Gerard omumanyi Gerard ono yali asindika ssente gweobuuza bwe bali bakyali bange oyo tali wange gweobuuza gwe nabeeranga naye always with the big dogs kati kankubuulire South Africa wamanje mara emyaka 10 tuwagifuna mu ssente wali oyina ekisirani omuziza ab'eddabani nkongera omulala muwongo omumanyi muwongo ate mukulu wange ave ibanda anti kati abo bobuuza babuuze Richie gwolifala olabika wali ovuga bodaboda omanyi South Africa onosonyiwa but it's a failures destination era twamala kulemererwa zi visa ne tugenda eyo nemuna ogenda kunvumisa abantu bagenda kunyiga ate South Africa abantu abanja South Africa is a failures destination bano banabadde nkuba katayimbwa banoonya simanyi nabadde nvuga bodaboda abasinga bonna baddukira eyo kubanga olinyawo bulinnya basi era ne New Zealand webali tebaliwo munanga ate mukubi wa katayimbwa kyagenda okufuna obudde obulinda visa era alinya basi n'alinya mpaka wali Tanzania n'ali chogama so akulinda visa nembera nga visa ne ate gosobola ofuna visa lwaki kati olaba Richie wafuna visa nze lwaki sigifuna kati munange genda n'ofuna visa enkyo gyo tukyalire ate ogambye olina ssente ojja okyaliko okumpi yalinye genda ofune visa nti ojja okumpi yalinga nti ogambye Cape Town eringa Netherland kyokka Netherland togimanyi okumpi yalinga ebintu byotamanyi kati kankubulire Richie omuntu wafuna sente sigamba ngo buli omu afuna sente alina okuzonda nakugambye bw'oliyiga Oluganda ojja kukomawo tunyumye ate saga kuliyiga kubanga si lulimi lwange ayogera mu lulimi lw'Olunyankole tonkoya nze gamba Olunyankole tonkoya ate gwe tolumanyi njogerera otamanyi ate nkugambye yogera lulimi kubanga nsumbuwa nze sikutegeera bulungi
tewali olunaku wobeera ku live nga siriiwo gwe toli kyali wange toli subscribe esoka toyina credit card ekirala toyina PayPal ekirala togulanga ku t-shirt gwolimba ate gwe t-shirt South Africa kugambye toyina mpapula South Africa mumanyi kati goli iligo migrant toyina mpapula tosobola kusubscribinga ono kuli yo life mumanyi South Africa nze kadi yange ine ya FNB lekanji kulage najja nayo era njitereka wa ojiraba kadi yange ya FNB yo sitikana kujita kanji kulage FNB ulaba kati goina Capitec yange ine ya FNB kadi yange ojiraba olaba no mwaka gwe yagwako mbera nayo wano ezitukiza nnyo this is FNB First National Bank South Africa mumanyi nnyo gwe tolina kyosobola kuŋŋamba ojiraba kadi yange ndala ya Gautenge toyina gwe kyosobola kuŋŋamba ojiraba eno bagita Gautrain eno gye nali nyanga ngamve Johannesburg ebyange bibino nze nkulagako ebyange tebiri mpiji ng'ongamba Capitec eyo Capitec obeera ng'alina gundi obeera ng'alina banka y'omugigi bw'obanga olina enkoota njaga kunyumiza kino bw'obanga olina enkoota nofuna FNB naye bw'obanga olina enkoota ntibasobola kuwa Capitec sebo kibuuzeeko Capitec erina omuntu alina kubanga alina ebitambula anti Capitec terina na ATM South Africa terina ATM ku branchi wekoma ATM ekomao ku branchi ka Capitec ani akulimba I know South Africa my friend South Africa tujumanyi wala ya kusala kati funa kale visa kalo John Charlie ogena funa visa funa visa o John Charlie ku kati kazi yankusaleko di ate kirungi ne bitanze sinzira wano South Africa sijja agamba ngusoma ensoke ngende Uganda simanyi ogambye oyina empapula za marriage olimba eza marriage kati leka nsoke nkuyigirize muvubuka ekisoka wobwine empapula eza marriage nsinzira wano nezija Netherland wa esawa zino nojewa so okimanyi South Africa visa free mu Netherland mbadde sikimanyi ekyo kale genda ku internet okibuuze esawa zino nsinzira wano kubanga ndi citizen mu South Africa kicheta isagama ngosoke nonye visa bankonderamu ku Netherland ku airport enyini nga nyinga mu Netherland kati ebyogera sibitegeera ubijjawo you wish you wish okimanyi South Africa techa gaba butuuze bwayo era abanaganda abafuna bayirewe sagalo misilidinge bantu baloze mubajja kosa jo sande sikosa jo omuya yabadde mu home affairs nga applying ebitambula na approving na ba approved na ba mu sticker emyaka ebiri katogamota kati kubyuka tabimanyi anti sticker tebuba butuuze ate lwaki bakuwa sticker nga utuze babukueleza after 5 years na otora atomanyi mateeka ga marriage teri Uganda abakoma okufuuka aba South Africa bakoma I think that was 2006 or 2008 toila chomanyi South Africa tekyagaba gundi citizenship yakoma egaba ki okoma ku permanent kofiira ate baba bakuyambye ate gwe kumanya mtoina chomanyi toina chomanyi abana balina ze ID ate ziri recently sibyagama byadda mu myaka gino ebiri esatu balina ze ID kankuyigirize munyankole kankuyigirize South Africa tekyagaba citizenship era abana balimba kakubuzeemu citizenship ne ID check singa amani era ddala njogera munange na kanyankole webale kutambuza live citizenship neki citizenship neguni ne ID check singa amani abalalo mwatufuga mutya nse olusi nange nkyewuunya
ne unyabalale ngije bajja mu byofuzi sebo kati mu abatu byebyo tubasinga nyo amanyi kati bamuyina amanyi roza usingene ne buzande ngama ne abantu abali balunde nti sebo kati mu abafuga eggwanga tubafuga era ne South Africa tubafugirayo buli wamu wadde waidi laira ndo musajja wa people power na nyogezeza bubi sikulima ulusingene ne buzande ngamba abasta abantu abali abalala abalunde nti kwa mwindoza yamwe idi awutitigirika ne sebo mu abafuga bintu byawunyisa ate tuchafuga oyo Richie bakanyankole Richie wanji kasoka kusindike kurani ng'enkumi nga bbiri ofune kyonywa kubanga tozirina ugenda zisindika otya ataina pepala uririza tosobola ekyo kiveeko nze maze ebbanga sikwata ku kaasi nkosa kadi owayo vabya bya mabiri mamu tumanyina kutikula ko wano tutikula every day kati ndi wano ndikugundu Kenneth ndi wano kaini sindikanywa ko polampola olwano tukuba olwazi neka nkubulire komo South Africa ofune sente vam bwavo bwe Netherlands nsimanya n'umukoza suwani simanya n'okwachi omuntu walo tuse mu promised land ovamu otya era nakutya gwo muganda wa soka Mnanka nyankole kalona bikali ovuga boda kati oli South Africa kati uririza soko ureba Ivan Semwanga bagundo oyo muganda oyano baganda wa mwa oyo no ono yanono ono muvubuko na yazimbe dwali ono bona bakikubye South Africa kasi de bank mulabe motoka zavuga abagaga bona basuka mu South Africa gwe ngamba ko mugaga omwe yalize jigana na joga obaguno omulama lero koleko mpozi twasirikayo ogundo omufere yali omuyeka ono yani gundo ono yani ono gundo bad black gwe yakube chupa ku stage oyari ono bad black gwe yakube chupa ku stage to chamujukira ngwaze kujoga azene sawo ngateri mu sente yava woyo yava Johannesburg oyo musajja wa Pretoria na gundo oyo yani bene South Africa yabayo bukade busatu bwalandi abaganda bamunonya bamuyitani agenda kuzino yabada sinde de gundi Tanzania mwerabe ayita bahati yakola atya toko uli angu bamuyita Don Bahati ye mufere yajja ne Uganda nga taina sente n'abalala abana bajja nga alina sente my friend n'atulaga ebira byabendi bichi ringe ettaka lyo watula muzanga lya Chwana naye nange Richie nawe otukozeko fujo wanji watula muzettaka nga siriryo nanyini walyo naja nakoplaininga ani alina nyini otukozeko fujo my friend nze bulayivu gyokola banku na ani alina nyini lyettaka eryo nanyini wettaka nze sirwa kwa si following abalala following gwe ani alina nyini ttaka eryo mpozi Bwiino avaawa oyo gundi Bwiino gundi erigi magereyo gye watwala ngusimayo nettaka simayo ki naye ettaka nga siriryo naye littaka eryo lyali lyani ani yaleeta ekyapa kyalyo n'agamba lyange eriki ettaka lyeyatulaze ate nga watulagako kyapa naawe olimba nawe tolina kyapa nze namala nenzikiriza nti ettaka si lyange naye kati lyali lyani lyali wali omuntu yajja nayogera nayogera bwogezi nga nange bwe nayogera akakozi kwalogamba ng'omukozi wo wamubuuza ono yeebuzaabuza nengamba te omukozi bosi akubuuza noweebuza noseka n'okuseka abafere b'enazarasego bagenda mu Europe ettaka lyayajja ati nange yajja ti simumanyi noli ali alikayanira mbulirye naye talina kyapa bamubuuza abantu ettaka liryo naye era yakolanga byange bye nakola naye kambuuze wanji kambuze Richie kigenderwa ki omuntu okuva wabweru notanga okulimba ettaka simanyi lyange simanyi kino kyange simanyi motoka yange
nga tuyina wallahi nga tuyina kyolina bwanga nze wonna ekyo sagala kamera naye ebintu byenyina byange bimala gwe tolina mpapula tolina kyolina oli awo otudde olabika kati oli ku mukebe gwa gundi gwa hansa gwa bia hansa oba black label bia waliwo black label bia gwe South Africa ya hansa beveko erovera juvako ba 2016 eyo kunywa black label olinda muteja wagabya akapapula otudde mu kagundi eddiro lyerikolanga akasaboko olinze mbu muteja mbu omutikule nkumanyi katuuliriza newe bali kutambuza video sawa zino okedde kunywa bino bibia ebinene bibayita bimusebenzi otuddawo bimusebenzi munene bivaako nali mbinywa naye kituufu naye nabivaako kubanga leerevo nagivaako Allah yaginsobozesa nenjivaako gyewavuddeko South Africa mumanyi otuddawo olinze omuteja olinda osuubirira bwonafuna ssente then ogende Uganda naawe ojoge kati Richie tuli ku live ntonjogeza muna musajja muli passport desente za ticket kankwereke kansikalenga ndaba live nze data mbera mu 15 GB sigamba ngoba nyina oba 20 GB kati kansikalenga ndaba ku live mpule byeyogera ati wakubiddwa dda nakulabye okubiziddwawo bannange kanyankole wanji ogenda okuba bugundu babuyita bunni bugundu bukalula babuyita ki obugundu bwonyo bwekisirisiro obwo bukuba ate n'ogenda onotisatisa abantu South Africa sente zakutebereza nga tuzirina ffe kanyankole tulina sente lwaki tokkiriza nti kanyankole tulina sente nze nyine zange naye sina zagenda mu TV kweyeresa kanyankole ezange zo nzirina kati kanyankole okola mulimu kikale ekituufu kale tudde ku kanyankole okola mulimu okusinza wali ku live tuli ku live ate waliwo bakyali banga ku Facebook bandaba ati kati ngoyo teryakulaba teryakumanyi kati nga bakulaba batya balaba nze nzikka bawulira eddoboozi waliwo bakwano banga ba live mbamanyi baliko nesawasi era batalisedde kanyankole eddoboozi lyo teryalimanyi nawe oyogera nga balyeri abali mu buyinza ati bwanga oyagala kumanya wuliriza tuwagambye muwonge mukwano go kubira muwonge essimu esaawa zino banga oyinako bwanga talina namba enze gikusindikire omukubira omubuuzi eti Dickens yaani mu KwaZulu Natal mbadde sikuwuliranga Dickens muwonge oyina namba ye muwonge yenyini muwonge ayina kampani yagiyita Global Investment yasindika sente Uganda mubuuzi nti Dickens yaani ave Ibanda ajja kugamba oyo ekibanja kyange kyatana n'ekike Ibanda ekibanja neiba wange kanyankole olina ekibanja uriya wamuzisa nanayi eyo twagivako South Africa turuba ku masente ova mueyo yanezana gye mwebaka muri mweba nsimanyi holiday simanyi festival simanyi bice bye tubirimu ffe tunonya sente kanyankole sente ozinonyeza naye zikubuze zimbuze nze nagenda okufuna amagezi ogenda ku WhatsApp nakusa kugundi ku social media nakusangawo naye nakati nogoba kubuuza gifuna kyolaga toyina kyosobola kulaga naye nze saa zino swabye nyina bingi byakulaga bingi nga seesomye nze nagambye kubira muwonge essimu kanyankole olina ki mu bulamu kubira Gerard tebakumanyi kanyankole tebakumanyi nemuwonge tamanyi kanyankole tomanyikiddwa kanyankole ononyeza olinda muteja ne okusinza ku bwongo obwo togenda kufuna muteja nze nkubuulira ogenda kubeera nga bali eri benalekayo South Africa mpaka kati bakyalinze bateja abamu bagwa eddalu bakyali awo balinze bateja nze nkuba holiday wadde kuba yane gundi simanyi Dubai namayo emyaka 2 ngimanyi sina kyongamba ongamba summer ongamba winter esaawa zino winter genda gundi summer etandika genda mu summer yo kati kangubuulire nze South Africa toyina kyongamba sina stress yonna kanyankole oyina stress kanyankole kale tulage kale oba oyita w'amaanyi kanyankole tulage wooli
Atenza isagala kweyereka mbantu. Kanyankole to anti ugambe bakumanyiye gwe Dickens. Hatatu wachodduka ku simu. Kanyankole olabaddusa. Kanyankole ebyo nabyogira wekaza Kanyankole okyali bubi. Nze nkubulidde nno Kanyankole wake up. Isoka toyina mpapula. Simanyi onyumya marriage, simanyi okola biki. Kanyankole wave ibanda. Bebagana no sobola genda South Africa timba bus ebimwe. Bafedi abali eyo. Katulize kumulala. Alo. Agamba atya CEO Wanji. Ogambo otyo Mani King Solo sebo ogambo tya blood. Yegwe kako munyankole gwe manyi abamu kubayina ku magezi. Ne mama ne oraba problem je tuina. Problem je tuina omuntu olimba tuli mukogera oluganda olufo twagala bachali bafa baganda. Bawulirize fe. Niye kati kansoke nkubuze Mani King Solo nga gwe munyankole ayina mu ku magezi. Bana. Abalalo mwajja muti okututandika okutufuga. Kati ona atugamba ali South Africa, manyamba mbarara, manyamba ibanda, tamanyi na java. Yesu natugamba ambalala ate na mana atugamba ibanda. Ayogerere ddala nti munnange. Bana nembarara tabyawura. Mama yongeza ko ku ddoboozi. Kati bana abantu bano bayita baferia agamba yasookera Dubai. Dubai bobanga wasoka Dubai nogende South Africa. Lwaki waberera ddala Dubai. Kachogamba wave Dubai ngekiroko kitagenda South Africa. Tayina mpapula mama obaliro omulama guno tugogereko Mani King Solo tubyogereko bino naye tebanyige. Tulina okubyogera kati babuuza bulijjo nkulaba nkugobereranga abantu bakubuuza. Singaye South Africa yensi abasala naye abasinga baferi abali bali kabalaza bali mukulya amayirungi musimanyi amayirungi bagakusisiza batya babeeramu babera balindidde mayirungi mugano gali dry simanyi bali tuleetedde amayirungi agali fresh babeeramu abavubuka nze mbamanyi bali gwe Richie sigamba bonna erika abantu binamu ogamba kati ngunze nyina data atagwako ate nze alika abyanda nguze data simanyi data gwenguze ndaba bulabi ng'aweddeko nze nina unlimited nze byosibimanyi ye byangamba nze sibimanyi ogenda kudulira omuntu n'omudulira data n'odula oyina emoroka nagamba nkubire ku video call nguye mbundi kunywa Hennessy kati bw'obanga onywa Hennessy gy'oyagala kati nze ali mu kunywa tasukali alimba ati ye bamugamba mbu Hennessy ye w'amaanyi ffe gwe twabaddeko nze jjo ne Andama twadde tunywa Hennessy gy'ekiro kati ye bamugamba mbu Hennessy gw'alina okwogera naye alimba sebwe ali ku mukebe baguyita Hansa ali ku kicupa mu linnya ly'oyo omusajja njagala kwetondera abali ku live kuli yo live njagala kwetondera mwena abaliko abava mu west abava mu central abava mu eastern negwe kansoka nkubuze wa Mani King Solo kati nga gwe omunyankole kwagwe nakusinkana mwajja muti okutufuga nze nange nkyewuunya akufuga si kugamba nti buli munyankole afuga nti be bano ng'ono nga bw'ayogera baliwo abanyankole abalongooseemu nga bw'oyogera kati nze sikyalina budde bwakubeera nga oddamu ebyo ebintu okufuga omuntu afuna guba mukisa mwesimbawo noba akalulu oba n'okawangula waliwo abafuga nga bawangula akalulu waliwo abafuga nga babba akalulu bijja ebintu bibiri okitegeera kati sokoleke families zaliwo nga ziva mu Bwakabaka nga tulinayo bakabaka tulinayo abagabe ba ankole badawa family eyo yadawa singa kati be bagaga abafuga western Uganda babagamba babajjawo kati babajjawo baragawa chansi yabwe omulala yagikwata wama waliwo kabaka w'abanyankole netakyaliwo ate aliwo ate yaliwo omugabe balijje tomumanyi balijje niwe abirage omugabe wiitu yarugaho hati ne kabaka twena misho twena tugatira Ronald mwena mutebo wa Kampala nawe turi kureba nakatezo turi ekikumanyisa kabaka wa Buganda niwe kabaka wanyu niwe kabaka ustira misho nabwo batagira bakamutuyaho baturekirogo ebyo asigara manyambu manyoli kati oli arenda kweta kabaka tibikaba we abanyankole kati kabaka wawe ye kabaka wa Buganda baba nga bagara kubana abanyankole abarara
abeja ku muramwa bakugamba ngu kabaka waabwe muye president ate kati president aba president kabaka omugabe n'abali omugabe ari ku rwo mu byo buwangwa walinga wankole kingdom tekyaliwo atogija ogwe mbulira umanyiwe batura utusigazawo toro noyo watoro bamulekeyo bambe musajja watu naye alinganzi ngabwe neita King Solomon nze ndi king we kabuyanda kati ano omulala aliyo mwana gonyumisa live bama ankole kingdom tekyaliwo kati tutunulidde wa Buganda na emusirich te waraba wali abasajja ngabe bali betororaawo nga betorora bwesinga abeera fara bani bade bamusika nga bamutwara mu nderi arimo okuba amasimu okubira abarara naye waraba nga bantya kiba kitegeeza nange nefude kabaka wawa wene wafi wekabuyanda mani King Solo sakube nakuba amasimu empibwe mukubira amayinti Solo yakubye esimu wakuba esimu bali tebujja kunta obusajja ine sajja ekyo era nakigamba by the way bayira abasajja bambuuza ne bangamba musajja kyo yakuwa obuzibu bali bagina nene ngamba saga nnyo yingira mu bintu ebyo bulijo byogera ku live nze nga ndi mukamoli n'ensirika abantu tebakutegeeranga nga bakusiba ku lw'abantu abalala ate abantu bebakusibira be bakukuba babeera wano bakuvuma be bakujevuna baagala kuza wansi kasita oraba okuba step n'ogenda mu ddala eddala ekintu ekyo tonakiraba mu bantu abantu soka banyumize ngonzija wali ku border ekyaliwo banyumizemu ku border nze nagenda okulaba nga ngenze ku kimo brakadachi ate omukiga munange genda okutuuka wali omusajja ali mu kwetarajayo ebintu ne babimugisa mu moroka bwe bamala okujja ebintu mu moroka manyi nti emusiri kino enkubuuza abasajja banyumize bwe basumulula ensawo zange ne buno obuntu ne bambuuza buno obuntu bwennywa babuuze abantu soko banyumize obuntu bonywa bakubuuza obuntu bonywa buki n'obusumulula bona babwegomba waliwo omusajja omu yali akugoberera ku Facebook nagamba ono muyaya abeera n'engato nga za bbeeyi eno ye tebayita jimecu eno baali beegomba okulaba ebintu baali bavudde ku mulamwa ebintu byabakubawala kubanga bulijjo beegomba okubiraba live abantu soko banyumize obuzibu bwe nafunaawo nga bankuttaawo nze wangamba kyovalaba nekugamba nti tetupostinga abantu bagenda kubijjamu emboozi enene ate tovalaba twabasirisa nze nawuliwo nga abantu bakubira amasimu nga bakwegomba bakunoonya emusiri kyotuuseewa ate donizera teyakubiranga esimu nga mpulira nga njiraba nga nzayina esimu yo abantu soko banyumize obusajja obusirikale nga bukutte ensawo zange bunsumuluza buli kimu ku booda awo kuba nali ku booda gye bayita kikagati we wankima kati obusajja bwagamba okusumulula ensawo bwaraba ebintu bagamba twagala kusumulula ensawo tulabe ebirimu lwaki oyise wano ku booda ya wano wansi ate nga waliyo airport waliyo borders enene gundi waliyo yene Tanzania lwaki oyise kwene yekikagati ne bagamba oze kulaba nze nga wendi wasumulula ensawo nga wendi nekyali wange oli habasa Vincent nakwasa okusumulula ngofe wetuli tetubatyawo kubanga ffe tuli baawo netusumulula ensawo n'osumulula ensawo zo ne bagamba tulaga ebintu byebikwate bulungi tebibula kubanga nga batya ebintu babiraba buli abantu banyumize abantu b'ekyalo bakola batya seba abantu b'ekyalo banyiga waliwo abakazi awo banyiga banyumize balinza olowooza munnange njogera nnyo abantu b'ekyalo beekalakaasa ne bagamba omuvuuka mumuleke ne beekalakaasa waliwo n'omukazi eyakugamba mbu omufuuyira taba ono omunyarwanda abantu b'ekyalo ne bamugamba gwofa ki n'omusajja omusajja munauganda omukiga omulaba ayogera lukiga kati gw'olimu kumugamba omugamba ekyo nakyo kyogereko ekyokwogera ennimi ne bambuuza lwaki njogera nnyo oluganda ate lwaki erinnya lyange nze Mwangi nakyo kibabuulire era nakyo bakubuuza lwaki oli Mwangi ate ng'oyogera oluganda n'omugamba gwe wakuliranye ekampala ekamwoca wabagamba alaale era nze nze ndagala balimba maawo banyinze namanyira ebintu by'okulimba n'ogamba solo babuulira amazima ne mbabuulira amazima okitegeera nga bakubuuza lwaki oyogera nnyo oluganda ate ng'oli mu kiga n'obagamba saakulira eno obusajja bwanneesibako nnyo ne buntekako embeera obwo siribwerabira ne bambi omusajja omu awo ku immigration yagamba omuvubuka muleke bambi agende aze kulya Christmas omusajja naddamu nemusanga nerabira okusindikira ne message namusanga omusajja onambuuza mukwano gwe yaddayo ne mugamba ye nagamba mulaba atambula nnyo
nagamba oyo mwana wampisa just lwakuba ali fani kumwagala nnyo nze mugoberera oyo omusajja yali omunyankole omujjukira yagamba ava omusajja yagamba guli ogusajja ogwali guneesibyeko nga gwagala kunsiba ebyekiyaaye gunkubye ebifaanani gubiweereza simanyi mu CMI ne bakugamba bambi muleke omusajja talina buzibu n'amubuuza omusajja ofaaki naye si yeyo gw'onoonya kubanga onoonya si yeyo gw'onoonya kati lwakitoleko omusajja abantu babuulire vidiyo zange ze bajjayo kubanga gwe waliwo bajjayo vidiyo eri gye wali ozina ne bajjayo vidiyo ng'oli ne rumbuye ne bajja nefaani ng'oli ne pengepenge era kati omusango gwe wali oyina ogw'amaanyi eri vidiyo y'okuzina mubuuze abantu babuulire wama nabagamba ki namugamba ky'omusajja wamugamba wali eyo vidiyo wagikola dda ng'oli ne girlfriend wo nga neesanyusa sebo omusajja byonna yabivaako kati n'agamba bino tebabikkiriza ne mubuuza tebabikkiriza nze vidiyo nali neesanyusa oli mu Uganda already visa baali bamaze okiteekamu mu passport nenkugamba engeri gye bataddimu visa kati tebagijjaamu ate ekirala passport baali bagyewamisa naye nga bakutidde kubanga passport yali ya rate nga toyina ngeri gy'okiwamba omusajja yalemera passport yange okumala essaawa zaalinga mmeka tezaalinga nnya era mbu omuwe passport ya Uganda bw'ogirina mu nsonga gye banoonya nga baagala bakuteekeko bakiyita batya yakugamba ng'olina okusaba visa ebbiri eze Uganda ne Dutch bagiyita batya mu luzungu anti nze wa P7 be must be my star omusajja yambuuza lwaki toyinaamu gundi ekyo kyo yakimbuuza nambuuza n'okumbuuza mbulaki toyinaamu sitampu ekujja ne mugamba ebulaya tebakubamu sitampu ngambuuza sitampu eriwa eyakufulumiza eri nenkinyonyola ogusajja ogwo gwali gufala bannange nengukwasa essimu ojjukira nagukwasa essimu zange nga gunzigyeko essimu ne guzinyiganyiga nga tegusobola gikozesa netumara netumubako emu nembeera nayo bantu bakubiranga amasimu ng'essimu zaagirina nzisaagala aliky abantu babeere nga bateeka abantu wansi kulive eno kale gweolina ebintu byokola ebibyo naye abantu be bakunoonyanga buli omu yakubira essimu nga nzaagirina anti munange oluusi wetubyogera obisiriikirira naye abantu be bakubira essimu kati gwe anti kati nze njogera nnyo ebimu emba mbyogera abantu abamu babassaawo embeera nagezaako n'okuconnectinga ku simu yange negaana ne tuteekamu simu kaadi esimu kaadi yange ku simu yo then ne batandika okukuba baakubanga essimu jangu veeyo mu kyalo ve embalala ate wali osazeewo ng'oyagala okulabira ekintu kyembalala naye kyamaze okukubira nga mumaze okonectinga nakusuzaawo amaamani kingisolo nakusuza mu hotelo ki sebo hoteri yali mu dollars twasula mu triangle sisulanga ate nsobola okwezaayo kati abantu bagambye zikano n'abantu twasula mu hoteri triangle emmere twalya mmere oba yalya meka twali awo buli kimu tewaliwo nti byagamba nti ono muyaaye manya ente musiru kyagamba nti ono twalya nekyali wange twasula mu hoteri nekyali wange babasasuza hotero oba mwagenda bulungi twagenda bulungi ate wawera tugambe tusigalewo ne tukugamba ffe tulina bye tugendamu ebirala katugenda tutegeka ebya kulisimasi kati nganze nzira kuba n'abadongo musimanyi ng'ogamba nti ng'oyagala otusanyuse ffe ne tugamba twagala kuddawa mu kyalo era nebetali oyo bagira awo bali n'ogenda nabo nga bakunoonya abantu bonna nga bakunoonya Kampala nga bakulinze okuva embalala okugenda e Kampala tebankima bukimi moroka yava e Kampala straight basula ne Masaka awo ne bajja ne bakukima embalala ne bakutwala butwazi nga sigwa abayise babe bakunoonya ebali nnyo Mani King Solo nanyumyanga nayo amalive erabika etandise kansoke ngende maaso Mani King Solo nja kukomawo edda naawe oteese amina katule n'abalala kaali tweyanza nnyo kuba ku ssimu ayagala okunyumyako balina kyebuuza Mani King Solo ye yabiraba yaliyo yabiraba obusajja nga bulina emidege bannange emisimu yosigenda gikwata emisimu sigenda yo gikwata eno otherwise omusajja ono kunvumisa abantu eno yo essimu kanjireke eyitewo buyisi oba ngikwate esimu eno bannange ndi ku live nvaako kankwata essimu z'abantu abalala eno yo sigenda kugikwata
ha eyo yesimu kankwate endala eyo mama mwagala kunvumiza abantu nveeko mama kankwate esimu endala mukube abalala kunze sasa nvaako mama baby Ferrari mama mbatumiddeko wamma mwenna abali eyo Madina Doni nkutumiddeko ogamba otya abintu b'ettaki mugamba mutya kankwate eno naye liri endala sina nze gagenda kukwata eri essimu abantu bagambe batekewo embeera alo naye ng'ogamba otya MC Richie Aleese ogamba otya bebi mwendinnyo mwana abayaye bagamba walyanga naye tolyanga naye ku luno nakulaba ng'olidde kyogamba ndabika nalya mwana walira ddala ate walira na mu Luganda ku luno lwe tutegeera si Lunyankolere lutamanyi naye kati gyogamba nkulabikiranga yali abantu bagamba siina kyenina siina ttaka ndi mwavu ndi feke life kati ate gugamba ate nalya walya mwana ku luno naye mwayagalidde mu nsi eno naye fe we tunaawamba temugenda kusala kudda Uganda tubabuulira ebigambo bino mwalaali bani abatagenda kusala kudda Uganda mwabaalya buli eyalya lisiti yammwe tugiinaze nkunyumiza lisiti mulimu ani naani kuliko MC Richie ate okimanyi kyambadde saagala kuvaalo nga sikwebuulidde okimanyi nti no tugenda kusala embalu by all means